lwaki muwulira ennyimba za Basudde nga yeeyimbako oza kyava kuki waliwo omwami yamuleetera Ejjambiya Omutema Kato yakola embaga omugole n'akubwa emizimu ku mbaga ono ye Basudde n'akuba oluyimba embaga ya Kato yawemula omugole yatikibwa ekitambo nasugende nnyo okuva mu buddo nzaalwa Masaka ekyo mwamanyanda beesekisa akatinkedde nnyo ndaba enti maama zikyatuwayeemu nkuyabula twakiserukuma azaala Njuba Jamiru Njuba tata Jamiru yali muyimbi naye nga we twamusangira maama gawalagana mugola tuli watutudde tuligazimbira obusiisira eyali ampuliddeko nga nnyimba wali ebubondo ne bwekityo nnyina emboozi nkutagadde bulungi muyina ennyimba zammwe zitunda kati nga tugambe nti kati ng'oyise okyazza bannazaalabo nogamba jangu nnyimbireo nali natandika okwepiica nga ezo nnyimba zetwali tukola Ssalongo okikoze okolaki okwepiica nga zeziriwo kati nga nina oluyimba lwange lunkolera nnyo ne mu butale olujja eri oluleetedde bannazaala nze simanyi bagenyi bennyimbira nga ntandika ndongo golabidde muzanyu nakanwagi lwaki otonola bbali weenyiza bisaba biki abakadde ne bagamba aliko kubanga beeku omuyimbi abadde atya tatere kujja mu mpale tebakugoba ati nkujjira ntandise olwokubiri ate nga lwo lubi nnyo nnyo obudde ku lwiri oŋŋambi otaddewo olulala ngenda okutunula ku kitanda ng'omulala yanyeenya omukadde n'agamba tugambire ku mukulu oli atugirewo omudongo we nga bagenda bagamba omukagga omuyimbi gw'otuleetedde kyatukola kika tuwaafudde edda abagenyi bagenda nakudduka basonyiwadde yava erina obusungu oluyipwa nawulya luyi talantusengudde eri akutte endongo endongo yo giwaakagula agirinnyalinya ekyomukisa nafunako ebipapajjo omukono n'ebiwayawaya byako nebiruka n'okunkuba nga nkubye nnyo oloketewo wamunywa ate namunywasha kati omanyi ebiseera ebyo byabanga byabayeekera ebiseera ebyo byabanga byabayeekera nga okutambula oteekeddwa okuba nga olina ebbaluwa ekwogerako bamayumba 10 nga oteekeddwa okuba nayo bw'oba tobirina nga bajja kusiba kati nali nina ebbaluwa yange enzikiriza kuba endongo nagitandika ku mulembe gwa Amiini nga oteekeddwa okuba nga olina ebiwandiiko ebinovu ddala obutakufuula oteekeddwa okuba n'etikiti z'omusolo 3 eziddiringana 221 222 223 oteekeddwa okuba n'ebbaluwa y'omutongole ne bamayumba 10 ebbaluwa eyo ng'erimu sitampu ezo naye nali njirina kyekirungi nziruka n'ebipapajjo byange ŋŋenda gye nali ŋŋenda bannindiridde ku kyalo nabatwalira mukono gwa ndongo nga bagamba mulisi ankubye
ninga ensonga enkubya sigyogera ate njogere toyimba ennyimba zo zirizo kati waliwo omusajja omujagujagu nangamba tolina bbaluwa yo konze njirina watuga nti wawewandiisa nti genda kugombolola emateete mumuwaabire nga nziruka kugombolola olweggulo olwo nga mpaayo lipooti yange nti mulisa akoze nkubye n'endongo yange najaza nejjukira tiwaali ntambula nti oba nti motoka poliisi gyatambula buddo poliisi byedda nga gombolola ebaako omusirikale owo nambuuza olina eggaali nti sirina nange ntambuza bigere nagamba kakati tumukutte tutya owegombolola namugamba nkutumye genda ondeetere mulisi wano genda oleete mulisi wano si ewekasaana nti tambula gwebeera wano toddayo bano bali ku mbaga yaabwe bali ku ntujjo ng'omusirikale woono n'emmondo ye ku mugongo ssebo weetaagibwa kugombolola emateete nsonga ki oyasizza endongo y'omwana omusango olwo gwakwasa nnyo ndongo okuba siyabanga solution kubanga ekyo wasowereranga oyasizza endongo y'omuyimbi nga badde wana atuwemula atuwemudde nze bakuntuma ate ekigambo ekyo kyawulikanga nnyo nga omukulu awamatula y'emmotoka ye ng'amugamba tuula muno n'abamwerekeddeko nga bana abajulizi yisha tugende tujulire batuusa mulisi kugombolola kakati ono owegombolola nga mbuuza osinga kwagala ki tinjagala ntongo ya batuusa mulisi awo ne mmotoka agivaamu yekalakaasa ate abasirikale bedda balina omuze ogwo nga bwe bamutuma omusibe wano mujja munyumya naye okumulaga mukamawe ekisooka luba luyi nga kuba olwatuusa mulisaawo namubandagaza oluyi apwa namugamba oyagala kulwana oyagala kulwana tuula wansi namwe tujja bateekayo nga bakola namugamba oyasizza endongo genda munda kiwali kirala asikaali muyingiza nga sisigala ku mugomyo gw'abano gwe mwana gwe ng'osibye omusajja alina n'abagenyi abalese wali tikisoboka watuwe muddene ate omusajja omusibi nga wegombola asinziira mu ddirisa wali ng'abagamba nammwe ŋŋenda baggalira nga bakwata emmotoka nga baddayo kuliko olwamanyi omulala mutabani we ng'avuga nga baddayo bazaayo mawulire oli bamusibye yoyo omwana nga muzibu nnyo nga yatuwe muddemu naye ati ekikulu yasiza endongo ye yani mukubi wakirongo naye atayasa ndongo kati obuzibu buzze tulina okusasula endongo nga nzireeka nga baŋŋamba enkya kooti egenda kutuula ekyomukisa walwali lwa sande ku mande kooti etuula jangu mu kooti omusango ogwo kusomebwa zagenda okwera ssaawa 2 nga ntuuse emateete nga n'ekibinja ekivudde ekasaana kizze okuwuliza omusango nga mulise bamujja mu kkomera bamuleeta mu kooti waliwo awo misango gyali mitonotono gyalinga 3 nga bakisoma awo omulamuzi ng'abuuza agamba mulisirwe ndaba wano olina omusango wayasizza endongo y'omwana oyo ng'ate ali supposed okunoonya ssente n'ekivuga kyekyo ebbaluwa ye mukkiza eno ogenda kukola ebintu bibiri wakikoze oba nedda ng'ateeberezaamu okugaana nga agenda ku limandi ate limandi nga
ye Sembabule bamujjaawo bamutwala Sembabule ngagamba kyabaddewo naye ate wali kirala kyabaddewo kyonna kyeyakoze ffe tukirinaako evidence kyetulinaako obukakafu wayasizza endongo gye wayasizza bwe tugenza okubala abalamu nga eyinza okuba nga egula siringi nga omutwalo mulamba wagigula 3,000 egula omutwalo n'okusoba sebo no omutwalo gwennakusigwako esonda twagala osasula endongo omwana agenda agula endongo endala ekitali ekyo ogenda kulimaana nga abagobe basondasonda waawo basingi nga 15,000 nga baddayo eka batunde ku matooke omugagga talina tiziriiwo yali esasanyiza dda ku nankanyi ku mukolo nga baddayo batunde ku matooke n'emmwanyi ne kasooli nga bajjuliza ku ssaawa 9 tugenda kuba tukumyewo nga omulamuzi agamba nindaawo bagule endongo era bambuuza omanye endongo gyeri oyagala ssente oba ndongo koze njagala ndongo omanyi gyeri nti ye olumanyiyo nga waliwo Semwogerere yali avudde Fort Portal nga alina endongo bagiyita Egmond nga mpya ng'olwagitunda nzongo ng'agitunda siringi 600 onoonya mutwalo bakuwadde omutwalo banga mpa mutwalo tugende mu maaso omutwalo ogwo saagufuna gonna nafuna siringi 7 esatu zaggwera ku ggombolola ne bampa 7 n'eŋŋenda ewa Semwogerere era 7 ako kasigala ku waggombolola nangenda ewa Semwogerere ne muleeta n'endongo ye era endagaano y'endongo eyo bagigulira ku ggombolola nenjibula siringi 600 ne bampa olukumi lwange. Akasanvu kasigala wali Semwogerere omuleese akuwadde endongo n'olukumi lwo balukuwadde 600 n'akatwala yakuba biseera byakati ng'oli ku poliisi awo n'akasanvu wali tokafuna kati nga nfuna endongo empya era endongo eyo ekyaliyo endongo nagirekera Kayinga taata wa Kafeero Junior Muzeyi Kayinga endongo eyo agirina eri nagirekera kubanga Kayinga oyo nze namusomesa endongo oba nakamuguza na ssente mmeka kati ndabye olugendo lutambula okutuuka ku mugenzi yiga tujja kugendayo eyo mpolampola kakati bwenfuna gita empya nengamba kiwemaze limbadde kujingirira ng'evuga bulungi endongo emyasa bumyasa netandika okukuba endongo yakola ku ssente yakola nnyo endongo eyo yakola nnyo ebiseera ebyo nga tuyingiridde okulonda okwa kinaana okwaviirako muzeeyi agende mu nsiko olimba lwesi kyajjukira naye nali wa DP mulungi kubanga taata waffe yali wa DP ng'alina n'ekifo kyalimu DP nakola oluyimba nga baluyita DP egumire gwe nga gwolukula oluwandiika oluyimba lwo nengulako n'ekibanja emawogola ebugenge nakati gyekiri eyagenda nga bamugobye aguze olwo abewaka gye wadduka obawuliza olwo bafuuse mikono olwo bawulira omwana eri akuba gitaata kiyuse wenakola oluyimba olwo DP emirundi nga sikyalugyona nno nabwe byatambulanga naye lwankolera nnyo nga bantwala ku Lales waliwo omusajja bamuyitanga Paulo Sali ng'ava Kibulala wali ekinoni nga ye MP yayesimbyewo nga ntambuza nga wa DP nga lunaku ampaayo singi 10,000 yayitamu DP bonna bayisamu ababaka awo naye nakola ssente kati mba nkyakuba endo ne Basudde n'awulira nti ate oli gye yagenda oli yadduka wano nga bamugobye olw'enkuumi ate naye gyali wamaanyi naye akuba kati najja nambuuza najja nnoonya
yatandika kumbuliza Matete naye nga oba oyagala sekidde olwerinya buli ojja mufuna ku katale ku lunaku lwa katale ku lw'omukaaga tabula waawo olwo Basudde yeebakawo oba yaddayo n'akuddikomawo akunoonya simanyi wabanga kusula omungu okola yagira naye akola kati ku lw'omukaaga ne twegwako mu katale nemusumula endongo n'agamba naawe oli eno naye neera nanga nti ntwala eka okyali ku nyumba ya maama nemutwalayo eka olwo oguzeeguzeemu ku bintu olwo nguze n'amasuuka ne bulangi emifaliso yedde ogimanyi ogenda mu katale n'ogula akadeeya n'osala olumbugu oluto maaka akulamusizzaako n'opagira omufaliso gwo lw'osoose ogusulako nga gugonda bakupakidde ogula akadeeya n'osala olumbugu oluto oba okukuula obwanyo byavundanga byakolanga enkuku zirawo ensonga lwaki enkuku nyizaabanga nnyingi oba olwanyo oba pamba naye nga oyo ali ku pamba mugagga nga mugagga oyo anti olwo lwabanga lugoye oyo kubanga pamba oyo ngaokumwefiiriza omukolemu omufaliso yalinga mugagga oyo kubanga kyali kyattunzi nnyo ate nga pamba oyo kakutanda n'omufukako nga ebyo ebiyengere nga bikulumbye lwaki obuvukako abaana bafukanga paka kuwasanga omuntu akyafuisa ensi ekuze bukuzi kati otute Basudde ewuwo ntute ewange Basudde andiiramu aŋŋamba okusula ku ndongo gy'okuba kati nange gyenkuba olwo mwenna mukuguse ne Basudde akuguse endongo tulumbe uwa konze muddawa ti nagendako mu butale mu malungu Basudde olwo yagamba mu balungu gaawo Sembabule nga ogenda n'otuukira ddala oyisa Sembabule lw'emiyaga ntuusi Matete ng'ogenda eri ku gali y'omukka egenda ekaseese ngende tukubireyo endongo bakola batandikayo ku Mande bagenda lwa Sande n'okola mu katale ako ku lwokubiri n'ojja mukalala erw'emiyaga n'ojja entuusi ku lwokusatu ku lwokuna n'ojja Sembabule ku lwokutaano n'omulamu ku lw'omukaaga n'ojja Matete olabye ekibala ekyo olwo mutandise endongo eyaddala ebizinesi ennyimba tobuuza nga tukubaziribwa tukubamu obwaffe naye nga obwaffe sibutunda obwa DP obwa DP obwo tubukuba n'ebiralalala ebyomukyalo Basudde luyimba kiri ojjukira mu biseera ebyo yali akuba Basudde sijja kuga nti yakubanga lwonamu buli luyimba olwamugwanga mu kutu yalukubanga naye nga awalalira nnyo abantu ekyo nekiguddewo ng'atuuka ku kitundu n'alaba embeera bweri n'agenda n'ekyo gundi bamukutte nga abba ettooke enkeera nga luba luyimba gundi akoze bw'ati nga amuyimba gundi akoze bw'ati nga olwo luyimba ngera ennyimba z'Abasudde siziwangaala anti nga olwo aluvaako ate newagwayo yaziwandiika ezo yaziwandiikanga naye nga mukwasi wa nnyimba ng'osanga waliwo kalugwawo eyatalooza n'amukuba kumwawo kalugu bukyanga nkoleka nesooleki tuba tuli awo kinkumu eyakwata endiga nga naye lwaluyimba tuba tuli awo yenga ekibaawo kyayimba era lwaki muwulira ennyimba z'Abasudde nga yeeyimbako oza kyava kuki waliwo omwami eyamuleetera Ejjambiya Omutema n'amugamba kati nkutema nga lwaki n'afukamira yamuyimbyeko Kato yakola embaga omugole n'akubwa emizimu ku mbaga ono ye Basudde n'akuba oluyimba embaga ya Kato yawemula omugole yatikibwa ekikyamu Kato n'awulira ng'aswadde n'akwata Ejjambiya najja n'amugamba nkutema agamba ndi nkutema kati Basudde neyeetonda n'agamba amanyi nti kikyamu okuyimba omuntu kati buli kye nnaalabanga ngenda era tewali luyimba lwa Basudde nga
lwowulira nga ayimba ku mulala yalukyusa tuni n'agisigaza n'akolamu gundi akalo k'ebubondo kantama oluyimba lugenda bakuba kimanye akalo k'ebubondo kantama yalukuba nasugende nnyo okuva mu buddo nzaalwa Masaka egyo mwamanyanga beesekisa akatinkedde nnyo ndabe nti maama zikyatuwayimu nkuyabula obanga omunyumya omulungi basudde mumanyi muganda wammwe ennyumya n'oleka era olya akana embaga ya Kato yawemula yayimbira yajjamu embaga ya Kato erinaddamu n'ayimba akalo k'ebubondo kantama oluyimba olwo abantu bw'owulira abantu bye boogera nti it was a true story ate bye baali bagamba nti simanya yabba bituufu andi ojjukira emabega eri abantu balowooza nti tuli babbi olw'enkumbi eyabula ng'ate ffenna twalima nga tugenda tulima mu bibanja by'abantu nga batuwa ssente abantu ebiseera ebyo twali regimu omanyi ensi eno oyinza okusanga emyaka nga abakadde bangi aye n'osanga ng'abavubuka bangi tugeze kati biseera bino olaba nti kati abavubuka bangi kati ne weebuuza ndi abaana abakaddiye tibaaliko bavubuka kati naffe we twavubukira nga amaka agalina abavubuka abatono nga mulimu bana naye ng'osanga famire ng'erimu abavubuka 10 kati ate endongo bwe yatandika ogubinja ogwo gwonna twatambulanga nga tulinganga nga bolaba abatume bwe bagobereranga Yesu kati nga twekolamu omulimu akuba akasaasi akwata endongo Basudde yayimba ate nga naffe tuyimba kati Basudde bwe yatamwanga ng'endongo agitukwasa nga ate yadde erimu kuwalagiwe oba atamidde nga mwe musigala mukuba kati ate nga tuli balwanyi balungi ebikonde twabanga balwanyi ne Basudde yalwananga oyo ng'abulako okugamba nga n'ekitaliimu kimulwanya Ssalongo bwe twakomye wali twakomye ng'otulaga mugenze embutale mutandise obutale obukuba twagenda mu butale akatale ke twasooka okugendamu ne Basudde bakayita nkonge enkonge katale kali eyo mayiro na mayiro okuva nno ne Sembabule tutuuka eyo ne tweyawulamu babiri nga olumugenda bameka twagenda babiri nze naye naye ne tusangayo ne bannaffe abakuba twasangayo Benard Ntanda yayimba okufa kwa kitange ne Nalukwago okudi bw'abakyala Nalukwago ntunda mwoyo nebo njagala nange kwagala era ze nnyimba ze twasanga ayimba mu katale nga waliyo ne muzibe ate atali ono n'omuvubuka atali ono n'omuvubuka twasangayo muzibe omulala mu katale eyo yavangayo kagologolo nga waliyo ne Swaliki Serunkuma azaala Njuba Jamiru Njuba tata Jamiru yali muyimbi naye nga we twamusangira ng'alina omuvubuka gwamuyita Bulwani n'omulala bamuyitanga bamuyitanga Nyanzi abaakubanga nga yakuba kasaasi ng'alina akaseege kakuba n'ettaka lirya nga be bayimba nga ye tannayiga kuyimba kati Swaliki eyo nga yalina jjita esinga obulungi ate olwo eyiyo eyange nga nnungi naye nga ntono nga alina jjita nnene ng'ate nnungi nnyo nga kuliko famayika mulungi nnyo ng'alina n'ekidongo ekya beesi ekibajje kye baatuulangako obutuuzi awo wansi nga basibyeko nga bagunda we bati
ffe twamukubyanga bigambo nga ye atukubya ebivuga ng'alina n'akazindaala akamukalakasa kateeka wano swaliki nga yali w'amaanyi naye nga kyatalina be bayimbi naye ng'olwo era naye muvubuka nga ffenna tuli mu myaka gigimu kati swaliki n'asamaalirira najja bwe yajjanga ewange nga anyumirwa n'agenda n'awulira ku Basudde enkuba gyakwomula najja n'ambuuza nti gwe n'oli muli balugana endongo zammwe nga zifaanagana nemugamba nakaa naye kakati gwe mbadde njagala oli ndabye ngezezaako okwegera naye nannema bali njagala tukolagane ojje otwegatteko weegatte mu kino ekikoosi kino mulinamu balina ne beesi kati ate gwe bw'ojja n'otegatte nze nja kuwasasulanga oleme kumenyeka wekka kati we twava mu trip eyo ekireeta Basudde okuwanduka mu butale yalina omuze nga bw'aba ayimba tayagala akuwulya muntu yenna ate bali batamiivu batamiivu agala bamuwulirize kati bwe yagendanga okuyimba nga bajegera ate balaalo n'abakuba yabakuba ne bajjayo emigo ne bamulirika emizibu aweerwa emiyaga n'agamba sidda mu butale era kubanga n'endongo yeyagagambuka wano n'atukojjese bakagungwa n'akasibira eno nga bagimenye n'agamba nvudde mu butale mu busigalemu kati nze nkwatagana n'eswali ki mutandika okuba endongo tukola akagurupu tukayita abayita ababiri olwo muli babiri nze naye ate olwo banne be yali bali olwo bakozi olwo abakulu bizinesi abagirimu muli babiri weswaliki naawe abayita ababiri ye nga mugezigezi nnyo ayongeddemu ne science afunye n'amplifier olwo erinnya alireeta twatuula ntuga nti kati nga bwe tuli babiri ye Kampala yali yajja alina bannyina eno era gye yajja n'endongo gw'olwo nga Kampala tojjanga nga ne Masaka naye mala kuwonga nnyo tugende mu maaso tujja tutuukako engeri gy'oyingira ekibuga kati ntandika okuba endongo mu butale ne swaliki tukuba ebidongo swaliki apatana embaga tuzikuba Basudde naye akutte lirye awe twayabukanira azzeeyo ku kyalo nange nsigadde mawogola nkubye endongo naye ntuuka ekiseera njagala okuwasa ng'olwo sente ozifuna nengamba olu buno nedda ate omuwala waali maze omuzaalamu abaana wali omuzaddemu n'abaana nengamba lwaki sikola mbaga nengenda wataata nemuga njakola mbaga nagamba ng'oli mu bidongo bwoti nenga ebidongo biveeko tebikyasoboka kuvaawo naye ngenda kuwasa ofunayo asiya lyo nanga oba oyagala kuwasa kinabu kati tuba tumaze okutandika okwogereza omuwala olutalo lwa Museveni nelutabuka embaga egaana tiyabaawo mu 85 tugenze embaga bwetabuka omuwala yali abeera kumpi niwe nali mbeera mukudduka nadduka ne mwannyina mukoddomi wange nadduka naye netuddukira ate ewaffe ebubono nembeera naye olwo nefuna emirandira emigumu egyogereza omuwala obulungi goddusiza mwannyina bagenda okuva mu lutalo bamanyi ffe twafa nze nejjumba twafa kubanga olutalo lwanyinyitira nnyo ng'ate tebamanya lye twakwata kati baba bali awo nga mubaleetedde nti nze namutwala ewaffe nefuukawo omuwala wali wamuzaalamu abaana by then naye ng'era oddamu okumwogereza ate olwo tugenda kukola biri byali byaffe nze naye bade nga bogabwa tukutuza obufumbo kati taata we asanyuka nnyo nanga nti nsanyuse nnyo embaga ngiyimiriddemu byonna gwereetayo buleesi kita kya mwenge jasi n'embuzi
kimeme kigabira abakotu balyeko otwale mukazi wo naye ebyembaga ebyasomya bisente bikiti tubireke kubanga n'omukazi wuyo mwasimagana dda nga tutwalakyamwenge nga bakuwa mama abaana nga tuteeka mbaga mu 86 nga olutalo lwakagwa mu Gwomunaana nga 16 Ssalongo mu Gwomunaana omanyi nti wali wakawasa mu gwe 10 n'ennyingirawo n'ozaalibwa oli baana nnyo n'ennyingira waawo naye ng'olwendongo nje wummozeza tokyakubanga ng'olokola mulimu ki obulimi bwaliwo kubanga nali nina ekibanja oguze ekibanja mawokulaozimbe ate nfunye sente nina sente olwo nsuubula emmwanyi n'ebinyeebwa nga mpangisiza ne sitowa ebugenge mu katawuni mwesuubulira asente awo zitandise ozirabako ekyendongo si kizibu sikyasaagala swali kiyadda ogwokubiri naŋŋamba tugende tukole ne mugamba endongo eyo gireke sijja gikuba olwo endongo eyo girina endongo ngirina naye nga bwomanyi omutima gw'endongo nga mmaze okuwasa mu 87 atandika once a general always a general era tolina bwekyegaana nga ngikwata ngamba kangendeko emateete nkubeekubemu kati mba ndi mateete nga ndaba Vincent muwonge Vincent omuzadde wa Nsusso bane Nayagala ng'oluyimba n'oyo maama Kiine kati nnonze oluyimba lwa Vincent muwonge omuzadde wa Nsusso nali manyi lwa muzeeyi Celeste Kasule maama wange zo tepu nga zikyaliwo nga maama waawe ebiseera awo ndajjukira nga maama we yafaawo nali ndi mwana muto naye nga yakafa naye mbijjukira nti twamuziika nga mulabako awo naye kati maama yawulira nnyo oluyimba olwo kakati lwenkedde olwo ntambuza oluyimba lwa Kakumirizi lwebayita batya Mukabusungu Matia Kakumirizi Matia Kakumirizi oluyimba olwo wembanga nsobodde okujjukirako waliwo olw'ennyimba ne musamalira awamu ne muzitokanga mukuba enduulu olulala bw'ebinyumya nga bibabuulira waliwo olw'ennyimba oluyimba lwa Matia Kakumirizi Mukabusungu so yalukubamu ne paati endala nga agamba era Mukabusungu paati 2 kati ng'oluyimba olwo lwentambulirako n'agawalagana nga jjukira nti olutalo lwali lwakagwa kozi agawalagana wa 89 ngamba lwa muyimbi gundi baligidde mbona maama agawalagana mukola tuliwatetudde tulinazingira obusiisira baligidde mbonaabona lwaki tuneebuuza yekyekyo ekimuwenyeza waliwo ebintu ebizibu ebingi nnyo ebitufuukidde esooka ebisingibwa abasigala ebisinga olumanyi olulimi ng'ebiseera ebyo lwe lusinga ze nnyimba ezisitunda kati nga nzitambuza mu butale mba ntambula nsanga Vincent muwonge ne maama Kiine nga entebe gita singers bazze mateete okuyimba olwo Vincent muwonge omumanyi oba baali nabo balimu nali mumanyi kuba yaliwo e Masaka nali mumanyi nga bwe twatambulanga ne tugendako eyo ekirimya nga mulaba naye nga wabbeeyi
okola ki nga sibe bana abadonga botuukira kawa bagenda bayimba ng'era bw'oba oyagala Vincent mungi ng'omusanga mu maka ge n'akuyimbiramu awo n'akuyimbiramu ate nga ekimumanyisa nga yawasa omukazi gwe yawasa nga nasoma naye wali ekisaabwa ewakalanzi kati nga mumanyi bwe namulaba ne muyita naga mumanyi tiye mumanyi gwe Vincent mungi era owasa wali ewaffe nangamba ekitoofu mumanyi otukubiremu wali anzizaayo Vincent muwongo mumanyi nti muyimbi anzizaayo wali nze nga simanyi nti bazze Kolombo anzizaayo we bali ku woteri ya Tom ngenda okuyingira wali nga ndaba Matia Kakumirizi gwengeegenya ennyimba ze simumanyi live tomulabanga nako obula owulira nnyimba mpulira nnyimba olwo ennyimba za Kiwona Simanya Steven Serugagaderede nga naye sibamanyi Dani Mugula nnyimba olwombo olwa oluyimba olwo nti manyi ndi lukulu nnyo luwombo olwombo walusangawo waliwo olya biseebi nga nkuba endongo tuzikuba lwadda luli mu 84 olwo luyimba nga simanyi Dani Mugula simanyi Matia Luyima simanyi Sebata naye nga ate ze ennyimba zaabwe zoyimba bakuwadde 10 bajjayo endongo eri eyaliko akazindaalo wano bangamba tukubire akazindaalo nga kate kali koyimbira balina nekagundi wali nekakombo tugende mu maaso bakateekako bayita Matia Kakumirizi naye teboogera nti Kakumirizi baga muzeeyi jangu owulira omwana wuuno akusanguddewo nvaayo nkuba oyimba nyimba Kakumirizi antunuulira awuliriza oyimba nga ndukuba wali nga mbuuza olinayo oluyimba olulala lwomanyi olwa Matia Kakumirizi kuba nange annyumira nnyo nga mugamba nali nina ennyimba za Kakumirizi eziberanga 3 nga nzikuba osumulula olulala nga nsumulula waliwo nesimanya mbadde mu kulambula simanya nagenda essese nendyayo nga mbiyimba nga mbagamba nnyimba ne baligidde nga namaliza nga Kakumiriza nga ntyangu tugende wano mu ofiisi nga ngamba waliyo woofiisi eyo waawe batudde nga ntwala mu loogi we bali ngamba okimanyi nti okuba bulungi endongo naye nze Matia Kakumirizi abange owulira otya totya nanga era leeta endongo eyo nkukubiremu oluyimba lwabadde okuba owulire n'alukuba nanga nti yenze kati gwe obadde tomumanyi nayiga yenze era kati kyensazeewo ngenda kukutwala kankujje mu kyalo tugende e Kampala olina ennyimba ezizo nti ye wasiibula ab'ewaka naye jjukira nga naakawasa omukazi alika wakamuwasa walayira nogamba todda mbidongo onaŋŋamba tugenda Kampala mpulidde ekyekampala nemugana naye nno okuntwala e Kampala siganyi naye ka ninayo omukazi neŋŋamba ti kakati ti tusooke tutambulemu ffenna ennaku zino nga 3 ezibulayo ojja genda omusiibule tugende e Kampala omale okufuna omulimu okomewo omunone naye nga omaze okufuna omulimu ffe tukutwala naye mbagamba nno muntwala nti naye waliyo ye muganda wange muganda wo ki Basudde naye akuba nnyo endongo era ayimba bulungi osabye gwe nze bantutte bakuwadde bampadde naye osabira ne muganda wo Basudde busabira naye nga simanyi kiseera ekyo waali kuba baali bamaze omutuntuza avudde bubondo nga naye yayitirako ewange awo ngaali n'ebisago bingi nnyo n'agenda eyo ekalububu mpulidde muga tugenda kalububu eyo gyali
n'agamba kale awo Matete nayimba era Matete watuukawo n'oyimba awo nayimba ng'oyimba luyimba kyolulo nga banzikiriza abatuuze bagamba ayimbire eddala olwo olwakakumiriza Kakumirizi yeta ayimbe ezize n'ennyimba n'agawalaggana yes nayimba ennyimba 3 n'ennyimbamu n'olwange olw'enju tezimbika lwe lugenda lutya ate oluza tuli baya bantu malutume nedda ssebo sumulula eyali ampuliddeko nga nnyimba wali ebugondo ne bwekityo nina emboozi n'enju nga tezimbika nga tekunsi kye ky'obugagga kisingayo okuba ekikulu ne bw'oliba n'ensimbi z'okulira entoli ne zijja watali nju tewali akulaba nabonabona n'ennyumba okizimba n'ennemerera nabunoogwaka tennaba kugwa gankooyo okupanza konzereka nzimbe yange Ssekiwunga yannemye ennyumba yalimu ebikuuno n'obuwundo obututawonya nga yakonkonyoba ng'omulalu neeyiika agayinjayinja enju nga tezimbika nga tekunsi kye ky'obugagga ekisingayo okuba ekikulu kansookemu enju nga tezimbika nga tekunsi kye ky'obugagga ekisingayo okuba ekikulu kansooke mu kyalo oba ekyokulidde abazimbisa emiti emisabe tememuli sala essubi lyonooseresa ennyumba ezo zaalimu obulumi esegeze yeekulaakulanya ebimu n'ebikyuka naye ffe twalina okukemebwa tunuulira akatawunya akakeebugengesa entamu n'enneeriko ziri ez'edda enju tezimbika aha oyimbye awo otandise okuyimba awo nabo nyimbyemu nabo awo era bwe mba sirimba eyo sho nze nasinga n'okufunawo ssente okufuuwa kuba zampaliriza obutagenda nabo direct nensooka awaka bafune ekyokulya olwo otambulawo nalina akagaali era koolwo era naddayo n'akagaali nenkaleka nokalekayo n'okumona ebigere nenkamona mayiro nga 3 ngate nga mukyalo ngaekyo kiize kyangu nnyo nkyangu kati bwe namala olwokuba nafuna ssente nnyingi awo nagula engatto nali nina bisapatu nengula engatto awo olekera okuddamu okuyimbiramu wawulyako ngatto zebayitanga Joseph zaali z'amasana nga zookya n'okuwulya naziwulya buwulizi olongoze engatto ezo Joseph ofunye ssente awo era muvuddewo oguze engatto netulinnya kigaati netwolekera ekalububu tuka ekalububu kyenasookerako kunoonya basudde olwo tuli ne Charles Semakula yaliwa Charles Semakula eyayimba mu nsiko mulimu namalere tuli ne Vincent Muwonge olwo mbannyonnyodde bagamba nno mwe muli kunze naye oli muganda nga ansinga oye ndi ate nga nawe tulaba endongo gikuba naye ate oli musufu nengandi ate oli musufu kati tutuka ekalububu tutambula tunoonya basudde olumu munoonya mutya nze mmanyi nti nali wa mwannyina luusi naye nga simanyiiwo naye nga wenasooka okubuuza omukyala nga mbadde mbuuza basudde akuba endongo n'atugamba eno namu kaakati mutubuuze basudde naye bamunoonya ndi bwe mutambule butambuzi nga muwuliriza mujja kuwulira endongo gyevugira endongo yabasudde lwakiri tagikubira obwereera awo gwe mugende nga mutambula mpola mpola mujja kumuwulira gyawe naye mwali muno era bwe gwali tweyongerawo katono ntuwulira endongo gyevugira aba kyakuba bwati nga ndaba nagisulanga Manuel senyiza okulaba kati ate bano
konze bano bantebe gita Ssalongo awo tugenda okutandikira mu kitundu kyaffe ekyokubiri osiŋŋaanye Basudde oze n'ab'entebe gitasinga zero bamwanjulidde olugenda okusatangira mu kitundu ekyokubiri mbebazaako baganda nga babadde naffe olunaku olwaleero ndine Ssalongo Sekidde Emmanuel bwetyo tutambula olunaku olwa Ssalongo batusiibulire naye mu kitundu ekyokubiri tutandika osiŋŋaanye Basudde wetugenda okusinga mwebale nnyo abatugoberedde era n'abakyatugoberera ebintu bingi nnyo byemmanyi kunze n'omugezi Basudde n'abayimbi mwenna awo tutandise butandisi ebintu bino bigenda kuba biwanvu ddala era mwebale nnyo omukulu Kalyango webale nnyo amiina tweyanze kale katukomewo ate mu kitundu ekyokubiri tulabe nga embeera tugikwasaganya Ssalongo Sekidde asiŋŋaanye Amani Basudde kati omugenzi biki ebyaddirira olugendo lwa music awo lutandika ata 10 mpeera bankuumire tusinkana olundi